Mugecho chalero, omulamuzi afiridde mu kazigo ka muganzi we, UPDF erabudde abajaasi aboogera bya Swakaba, COVID yazzeemu okutugabana na Uganda. Ng'ebula ennaku 22 zokka okunoonya akalulu ku bwapulezidenti kukomekkerezebwe ate ng'ebula ennaku 24 bannayuganda balonda omukulembeze w'eggwanga omuggya. Pulezidenti Yoweri Museveni era akwatidde ekibiina kya NRM bendera olwaliddwa atandise okunoonya akalulu mu bitundu bya Buganda ng'atandikidde mu Bende. Museveni asinzidde mu Bende eyo mu nsinkano ne banna NRM okuva mu Bendo Bende eryo omuli disitulikiti y'omu Bende ekibuga kya Nkwanzi Michana ne Kasanda n'alabula nti si waakukkiriza bikolwa bya ffujjo mu kulonda okubindabinda. Ono era yeeweze nti si waakukkiriziganya n'abo abamutiisatiisa. Bano abaali batabula Kampala baali bakitegese mu bugenderedde, tugenda kutabula Kampala, tugenda kwokya Kampala, munajyokya mutya? Tugenda kujyokya ate balina ababawaga ab'ebweru n'abawano. Okay, mubagiza ko okwokya mwalaba ekyaliwo, twayingiramu omuliro ne tuguzikiza. Era anagezaako okukuma omuliro yenna agenda kwejjusa. Kubanga omuliro okukuma gwaki? Katonda akuwadde olulimi nga kati bwampadde olulimi, nefanana kacayi kange kano nenywa. Bwe mbadde na eky'omugaso ekyokwogera, nkozesa olulimi lwange nkitegeeza Bannayuganda. Bwe banakisangamu omugaso bakikkirize, bwe batabakikkiriza mbaveeko ngende kukola ebyange. Naye okutiisatiisa abantu tugenda kubakuba, togenda kukuba muntu yenna, togenda kukuba muntu yenna. Era abagezako Kampala bamanye ekyabatuukako. Mu ngeri emu, Museveni asabye Bannayuganda okukomya okusaagira mu bukulembeze nga bagatika eddiini n'amawanga, n'agamba nti oyo yenna bennyini avaako entalo ezitagwa ku lukalu lwa Afrika. Si bya kusaaga, ebyobufuzi bukwata bubi, ensi yo eyinza kuyingira mu buzibu. N'olwekyo bwe mba abantu bwe bazannya bazannyire ku birala, Uganda n'ensi endala za Afrika zaali zifuuse nantafugika. Oba ekigambo ekyo mu Luganda mwekiri? Ku mukolo ogwo, Minisita Ombezo w'ensonga za Kampala Benny Namugwanya ategeeza Pulezidenti Museveni nti entalo z'ettaka nnyingi nnyo mu kitundu ekyo ekya Greater Mbende, nga n'ekitundu ekyo kyetaaga amalwaliro agawerako, enguudo zikyali mbi n'amatendekero, ssaako ebbeeyi y'ebirime ekyali wansi ennyo ekibamalamu amaanyi. Kyetusaba kutuyamba kwongera ssente za Land Fund, ssente ezo zituyambeko okusasula amataka ago abantu baffe batereere. Waliwo program gye tuyita bibanja loan, ssente ezo ziri mu Post Bank nga ab'ebibanja bakola associations ne basobola okuzeewola. Taata ekyo tekinnatambula bulungi, tekinnatusobozesa kusolvinga kizibu kino olw'ensonga nti interest rate era eri waggulu. Amyuka ssente wa NRM bitundu bya Buganda Godfrey Kiwanda Ssubi yeebazizza pulezidenti okuba olw'okwagala kwalina eri Buganda ne Uganda okutwalira wamu. Akwatidde ekibiina kya FDC bendera ku kifo ky'obwa pulezidenti Engineer Patrick Amuriat Oboi. Olwaliro asinzidde ttolo n'asuubiza abeeyo nti bw'anaatuuka bw'ati mu buyinza waakusitula ekitundu kyabwe mu byenfuna n'okutumbula ebyenjigiriza. Sendege ya Muhammad aline Patrick Amuriat Oboi. Patrick Oboi Amuriat yatalaze disitulikiti 3 olunaku olwaleero okubadde disitulikiti y'ekyenjojo, Kyegeegwa ne Kamwenge. Wabula era si byagobagana n'ab'ebyokwerinda nga tebamukkiriza kwogera eri bantu be. Amuriat Oboi afunye okusomozebwa ng'atambula olunaku olwaleero. Poliisi bwesize emisanvu mu kkubo mu katundu akayitibwa Mukaku okumpi ne tawuni y'Ekyegeegwa nga temukkiriza kutuuka mu tawuni eno. Wabula agisinzizza amagezi n'atambuza ebigere n'atuuka mu tawuni. Era wabaddewo ensindikagano n'okweriga ne poliisi nga temukkiriza kweyongerayo. Ekidiridde gabadde masasi mu bbanga n'omukka ogubalagala nga poliisi egumbulula abawagizi ba Amuriat Oboi. Wadde poliisi ezeekubagana ne Amuriat buli gy'ayise tekimulobedde kwenyigira mu kutaasa basirikale bafunye kabenje mu kitundu ekiyitibwa Kyatega mu disitulikiti y'Ekyegeegwa. Abadde kabangali ya poliisi badde egoberya Amuriat ono era bataano bakoseddwa bansusu ne baddusibwa mu ddwaliro ly'Ekyegeegwa nga biwala ttaka. Amuriat avumiridde nnyo ekya poliisi okumulemesa ng'okwogera n'abantu be. Amuriat agamba nti singa batuuse mu bukulembeze mu kisanja ekijja wakwongera okutumbula ebyenjigiriza era buli muzadde ajja kusobola okusomesa abaana omwana we mu ssomero ly'ayagala ate ku bbeeyi ensaamusaamu, n'asaba abantu beeno okumwesiga nga 14 Januari balonde ekisumuluzo nti basobole okusumulula emikisa gyabwe. I have been harassed ever since I announced my intentions.
of becoming president of this country. Even on my nomination, the police force bundled me, arrested me, and they even stole my shoes. I have come here without shoes as a demonstration of my determination to free this country. Ekamwenge ne Kyenjo jo embere sibi ya duka duka nga polisi ekuba masasi mu banga no mukogubalagala okugumbula bwagizi bamuna FDC ono. Munachalo ni wakutalaga district 3 unako Rwencha okuli Kabalole Fort Portal ne Bunyangabo. Domina kejire gwanga meja jino Jirigori Mugisha muntu olwaliro asibye mu bitundu bya West Nile nalapula wabula police mulemesezzo okutuuka mu district ye Moyo emu kwezabadde n'okubeera mu olwaliro ngendala ye Yumbe ne Obonji. Mugisha muntu nga tasalika musale yategezeza tyobuzanyo bwabe byokwerinda bumanyi bulungi kubanga bugendereddwamu okuleeta obukubagano wakati we nabe byokwerinda n'abantu anabawagizi benti kyokka enkola ye teyesigamizidde okwewala okuteeka abantu abulijjo mu mbeera ne baleetera obulabe. Ate munnamagye Lieutenant General Henry Tumukunde Kakurugu olwaleero tasobodde kufefeta bululu abadde mu kkooti ku misango gy'avunaanibwa egy'okusangibwa n'emmundu kyokka yagambye nti egyo emisango mifumbirire nga gigenderera kumwonoonera biseera. Joseph Kabuleta yagala eggwanga lidde ery'omutonzi nga tayawudde mu nsinza yonna nga mwe muli n'abalubaale yasibye wano mu Kampala ku mikutu gy'amawulire ne ku mutimbagano nga mu bumu ku bubaka bwe yekokodde nnyo okukyusa nga amateeka ga Uganda n'ekigendererwa eky'okuyamba omuntu omu yekka. Nancy Kalembe olwaleero asibye eggomba Butambala ne Kalungu gye yabadde alina okubeera olunaku lw'eggulo. Ate Robert Kyagulanyi Ssentamu akutte bendera y'ekibiina kya National Unity Platform mu kalulu kano ali mu bitundu eby'obugwanjuba bw'eggwanga ng'olwaleero abadde mu disitulikiti y'ekiruhura Kazo Yibanda ne Kitagwenda. Kyagulanyi asinzideyo n'ategeeza nti okugulirira abantu abamu basale eddiiro beegatte ku kibiina ekiri mu buyinza tekisobola kumalawo bizibu ebirimu bannayuganda. Bebaale munonga abantu ba Ibanda mukama n'abakunda bebaale erizaba twati tuline na jamashita y'emotoka konka mwagagura omanyi President Museveni agamba nti abazungu be batuwa sente kati mwe muli bazungu banange mwebale twandibadde tetumalaako singa temuliiwo batukubatiyagasi abantu mubannaffe ne babakuba amasasi tumanyi nti gye muli kubanga tumanyi nammwe ebibaluma bye bituluma. Bwato Kyagulanyi nga yeebaza abantu abamusondedde kasente. Ejjire eggwanga erya UPDF likomye ku bajaasi baali abakyamuukirira ennyo ne boogera ebyobufuzi abamu ne batuuka n'okwewera nti si baakuwayo obuyinza eri ab'oludda oluvuganya bwe banaabawangudde akalulu akabinda munda balabuddwa bakikumye bunnambiro. Bannamagye abawerako bazze boogera kati nti si baakuwayo obuyinza eri ab'oludda oluvuganya gavumenti anaabawangudde akalulu. Akyasembyeyo okwasanguza ebyo Brigadier Deus Sanda akulira enkambi ye Kasijjagirwa yasinzira kabaga akamwa ka NRM n'akikubawo nti UPDF tejja kuwaayo buyinza. Omwogezi wa UPDF Brigadier General Flavia Byekwasa asinzidde ku Media Center mu Kampala n'alabula abasirikale abalingo yabasibuka empisa bakikomye n'agamba nti UPDF okusinzira ku ssemateeka gye lya bannayuganda bonna era lirina okuuma omukulembeze bannayuganda gwe baba erondedde. Ba senior officers okwogera nti amagye tegaweeyo buyinza ti amagye tegayina buyinza bwe gawaayo obuyinza buli mu bannayuganda ffe tulina bukuumi ate nga tuli beteefuteefu okukuuma oyonna bannayuganda abalina obuyinza bwe banaaba batuwadde babyogera ebyo byabwe oluusi nga bwemanyi abantu wabeerawo oluusi ndowooza okukyamuka omuntu n'akola ekintu kyayogedde naye nga si kituufu tujja kukuwaayo obukuumi oyo yenna bannayuganda bwe banaaba balonze kam 14 ogw'olubereberye. UPDF eretegeeza nti okunoonyereza ku bantu abaafiira mu kwekalakaasa okwaliwo nga 18 nga 19 omwezi oguwedde ogwa November kukyagenda mu maaso newankubadde kuyinza okutwala obudde. Byekwasa asabye bannayuganda bawe ebitongole ebikuumaddembe akadde binoonyereza amazima gazuuke. Omwezi guweze mulamba kasooka bwegungo bubeerawo wabula gavumenti tewanga alipoota ku bantu 5 n'abattibwa yadde okwasanguza abaakuba abantu abamasasi wabula alipoota ezeeweebwa
ezewe bwaye yabantu abakwatibwa ngabatebereziwa kwenyigira mu bwigungu bwamamire bitundu byegwange biwerako kulembeza yogera ku kyokubuliriza kwebe byaberawo mu bantu abafa mu rights yes okubuliriza kugenda mast era obudde obubona yabutusenga okuliriza kuwedde ekibivuddemu bijja kutegeezebwa bana Uganda kubanga egenda kuba chi republic norwecho bana Uganda bajja kutegeera byonna ebinaba bivuddemu webana abamaliririza Nge gwanga lietekila tekilo kulunda kwa bunai, chitongule chivuna njizwa kwa atuwa fuluma no kuingile gwanga. Chiwabudeba na mauli daba guida haba itago kuja kuno kole milimuna dalo kusaka mauli ya kwa atakubyo kulunda. Ntibagubelele mitendeda ejaswa u government okwe walo kubazae wabwe. Mwongezwe chitongule chino Jacob Siminyu wa Gambia ntibano, bali no kusoko kufuno lukusa no kugubelele misoso jona. Botuka wano, nofuna accreditation nyo kuvano ku media center. Osaba special pass. Special pass, lweruku so muntu lwakolera ke minimu mu Uganda. Nenga, ya kasera katono, le miezi esatu. Wobato jina tokirizi bwa, kora mkwanga. Ero muntu ya nabu wadja, natuka wano, natandika butandi skora, haba menye teka wakimu sanga, tuso volo mozayo, okusinzira kumateka. Jevudeko government ya zayoba na maulida baguile wawe bahali bawelako era kuntani kwa mwezi guno government ya tikaba na maulide okuli omu kutugwa CBC News ogwe Canada okwali Margaret Evans, Lily Martin, Nejan, Francois, Bisoni abali basaka maulide mu Uganda bana maulide bano bahalu milisa government ya Uganda antitea gara mikutu jama maulide jewe lwa kusaka maulide gebi okulonda nesunga lwa achiba zibuaye wawe choka Jacob Siminyu abisamba ze Omuntu yena baba aina obaka bwayagala okumanya omuntu yena yafulumizibwa wadembo kwesa eteka elitibwa Access to Information Act no wandikira permanent secretary custodian wa information no mubuza no saba okumanya ebifa ku muntu yena gwe wetaga kubanga buli omu aina record ye aina ebibye so bobo yagala osaba permanent secretary nako obaka Manya obuvuno obuddo obw'eddemberyo tonyigirizibwa dembelyo eryo bwebange dembelyo akutusibwa ku RNG Power Center Limited yabakutusako obumu obufuyira ebirime ne water pumps omulimi n'omulunzi byetaaga basanyi ku Bagga Road esimu 0302 37 7 7 7 wamune nana habo mouthwash endwadde z'amanyo zansumbuwanga nnyo mu biseera ebyo naye okuva omusawo omukugu lwe yandagirira eddagala lya nana Habo mouthwash kati amannyo gange kabiriiti era n'ennyamangaaya alietaze bisange mu pharmacy ne supermarket zonna Sako Sahara mchuzi mix akanzali akawembazo obuwomi obusukkulumu nga bali ne Sahara tangawizi tea amajani agawa chaiwo edekende Mukatundu kafeka na wakamanye dembe lyo munamateke lya sulimba zinalukola nnyonnyola kuteke litangira obulwadde bwa COVID-19 okusaasaana. Ligaana okuggulawo amasomero gonna. Ebirabo byonna. Okusaba kwonna. Embaga zonna. Okujjako ng'embaga oba olumbe. N'ebirala ebigwa mu kkowe eryo nga tebisusa bantu 10. Naye singa kakutanda. N'otegeka omukolo ogwo gukontana n'amateeka gano. Neguku kamo vya ujulizi nga bulete dua osobola okusibwa ebbanga eritasukka miezi ebiri Ekirwadde namuzise kya COVID-19 kyongedde okutirimbula bana Uganda ng'olwaleero minisitule y'ebyobulamu erangiridde abantu bala 7 abafudde ekirwadde ekyo wano mu Uganda era kakana abaakafa ekirwadde ekyo baweze 238 Waliwo abantu abalala 197 abazuuliddwamu ekirwadde kino wakati n'abaakazuulwamu COVID-19 mu Uganda baweze omugatte gw'abantu 331,384. Disitulikiti y'e Kampala ejjiddwamu abalwadde 133, mbalala bali 21, Wakiso 13, Gulu 8, Rubanda, Luweero ne Jinja 44, Bokedia ne Serere 22, Amur, Adjumani ne Tororo bajjeyo omulwadde omu. Omwogezi wa Ministry y'ebyobulamu Emmanuel Ainebyona agambye nti olwaliro abantu 8 basibuddwa okuva mu malwaliro nga kakana abaakajjanjabibwa ne basuuka baweza 1,115 mwana 9. Omulabirizi w'e Namirembe kitaffe mu Katonda Wiba Force ky'olwaliro ajjukizza bannayuganda ku kabi akali mu ggwanga ak'ekirwadde ki COVID-19 kwe kubasaba bakkirize Abakiriza babere beegendereza nga bajaguza amazaalibwa ga Kristo omwana wa Katonda balimu okusaba n'ekirwadde kino namuzisa.
Omulabirizi Lwalira mubaka bwa sekulu agambye nti olunaku lutuukidde mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ng'eggwanga likyatuubagidde n'ekirwadde era omuwendo gw'abakwatibwa ekirwadde gweraliikiriza kyokka abawadde essuubi nti Mukama waakujjulula embeera eno ekirwadde kino bakivvuunuke. Bwati alabudde abaweereza mu masinzizo n'abakkiriza abagenda okusinza bagoberera amateeka g'abasawo agassibwawo okwetangira ekirwadde. Omulabirizi era agasse eddoboozi lye ku lyabo abazze babanja gavumenti ennyonnyole ku ky'abantu abasoba mu 50 abattibwa mu bwegungo obwaliwo omwezi oguwedde nga Robert Kyagulanyi Ssentamu avuganya ku bwa pulezidenti akwatiddwa mu bitundu eby'Ebusoga. Tufiirwa era tufiiriddwa abantu bannaffe olw'endwadde ezitali zimu naye ate n'okuttibwa kwa bannaffe wano jjuuzi mu Museenene waaliwo okweri omugujo olw'omu kubeesimbyewo okuteekebwa emabega w'emitayimbwa. Obulamu bw'abantu bungi obwatokomoka ate abalala ne basumattuka n'ebisago era nsuubira nti bangi bakyali mu kujjanjabibwa. Era tulinze n'essuubi abavunaanyizibwa mu ggwanga muno okukuuma abantu n'ebyabwe okulambulula obulungi ekitta bantu ekyo. Bannayuganda bannange, nga tujjukira okuzaalibwa kwa Kristo omwaka guno, tulina entiisa n'ekiyongobero eby'amaanyi ennyo olw'ekirwadde ki COVID-19. Omulabirizi era awabudde bannayuganda nga beeteekera okulonda kwa bonna okuba ttooki mu bonna abeesimbyewo basalewo bulungi. Mu kabbinkano kano mulabise ebigambo eby'obusagwa ebikozesebwa abamu ku beesimbyewo n'abawagizi baabwe awamu omuka ogubalagala gukozesebwa n'amasasi ne ganyooka nga bagumbulula abantu era eky'ennaku abantu baffe abamu balusuddemu akaba abalala ne bafuna ebisago eby'amaanyi. Waliwo okwebuuza obanga okulonda kunaaba kwa mirembe kwa bwenkanya n'amazima. Kale nno gwe Munnayuganda mu bubaka buno nti beera omubaka ow'amawulire amalungi, beera omubaka ayinza okutabaganya anoonya emirembe nga ffe abatwala amawulire amalungi ffe tuba tusooka okubeera.